بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين أتلبى وإنا أمرونجي كتفي يفين نغانزي سلام تفي نتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تكومي يونغا وليجيو أكبير أنغا تغيين دماسو نوكتامبلا أكمانيا ebyafa bya Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nga mukubimanya tujja mu kye tuyita durusun wa ibarun ebyokuyiga n'ebyokwebuulirira nga ebyetuyiga mu byoebyo twagala nnyo okujja mu durusun adabiya ebyokuyiga nga byampisa byanneeyisa byampangaala gye tuwangaalamu ne bannaffe ku mulundi gwaffe ogwayita tumanya Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yani nitumanya kitawe nitumanya nyina nitumanya enkula gye yakulamu nitumanya engeri gye yayonkamu era nitumanya n'ebintu bingi nnyo nitutuuka ne ku bantu be yazanyanga nabo n'engeri gye bazanyangamu n'essanyu eryalinga waawo ng'alina abantu abo mu ngeri yemu twamanya ku mulundi ogwayita Nabi yakula nga mulekwa amakulu yagenda okuzaalibwa nga taata we afudde ate bwamala okubeera nti yazaalibwa nga taata afudde ne tukyesanga nga ne maama naye yafa oluvannyuma lw'ekiseera ekitono ddala Nabi yagenda ewa jjajjaawe naye n'afa oluvannyuma lw'ekiseera era ekitono bw'ati najja ng'akulira mu mbeera ey'okukosebwa n'okunyigirizibwa oweekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam olwaleero nno tugenda kwongera n'okujjukiza nga bwe tujjamu neyo mpisa mu ngeri Nabbi sallallahu alayhi wa sallama ati gye yawangaalamu ne taata we omuto kuba ku mulundi ogwayita twaleka Nabbi sallallahu alayhi wa sallama ali ne taata we omuto gwe baali bayita Abu Talib mbagala mwawula ebintu bino bibiri jjajjaawe baali bamuyita Abdul Muttalib ate kitaawe bamuyitanga Abu Talib kanolwekyo ebintu ebyo byawukana Nabbi jjajjaawe nga amaze okufa oba bwe yali tannafa yakuutira nnyo mutabani we amakulu taata wa Nabbi omuto Abu Talib ng'amukuutira okuyisa obulungi n'okubeera ng'alabirira omwana oyo Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam kya butonde nti omuntu yenna bw'abeera nga alina ekikendedde ku ye asaasirwa kyova olaba olwaliro n'omukodo oluusi awalirizibwa n'alaba nga waliwo omulema oba omuzibe n'amusaddaakirayo kasente so ng'omuntu amanyiddwa nti mukodo nabwe kityo Nabbi sallama yagenda okuzaalibwa naki nga bwe tukitegedde nga abazadde bakendedde bonna buli yakwataga ku Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yamusaasiranga era mu kumusaasira yamukwatanga bulungi kati ne jjajja ono mu kiseera ky'okubeera nti anaatera okujulukuka yakwata bulungi Nabbi era n'amulamira mutabani we Abu Talib n'amugamba nti omwana oyo omukwatanga bulungi Abu Talib bwato yatandika okulabira Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam paka Nabbi yaweze emyaka 12 kigambibwa nti yaweze emyaka 12 n'emyezi 2 n'ennaku 10 Nabi wamara okweza emyaka 12 n'emyezi 2 n'ennaku 10 taata w'omuto Abu Talib yatambula ne Nabbi sallallahu alayhi wa sallama ne bagenda Shami. Shami twakyogerako ku mulundi ogwayita nti Shami olwaleero mwe muli Siriya n'ebitundu ebiri awo byonna ebirinaanye Siriya tubiyita Shami paka lwe baatuuka mu katundu ke Bosra oba Basira olwaleero nga mumuyitayo naye ng'ekibatutte Shami eyo bagenzeeyo lwa mulimu gwa kusuubula. Olwo nabagamba olwaleero nti buli kyafaayo bwe tukyogera twagala tukiyigemu empisa ez'enjawulo. Buvunaanyizibwa bwe ng'omuzadde okuteekateeka omwana wo. Buvunaanyizibwa bwe ng'omuzadde okuyigiriza omwana wo biki by'okola. Abu Talib ayigiriza Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kubanga yali takyali gamba nti mwana wa muganda oba kiki wabula ng'amutwala nti mwana we. Naye amuyigiriza okukola ng'alina emyaka 12. Tulina ekizibu olwaleero nti mwe abazadde mulemadde.
mutuse mu stage nti olw'okubanga wamanyira nti naawe ensimbi wazifuna mu ngeri yakunyaga oba mu ngeri yakunyakula, naawe ate otya omwana wo gw'ozaala okuyingira mu ssente ezo mbw'otya agenda kubba. Ekyo si kya buvunaanyizibwa n'akamu. Muyigirize amazima, omuyigirize okukola, omwana atandika okukola ng'akyali muto ayige taata we by'akola. Kyova olaba obanga otunuulidde ensi ezimu nga tuzeetegereza bulungi, emirimu gyafuuka gya nsikirano. Naffe wano ewaffe olwaleero abaana emirimu bagoba migobe, naye nabbi bamuyigiriza okusuula ng'alina emyaka 12 n'emyezi 2 n'atwala okwera nti atandika okusuula n'emyezi 2 n'ennaku 10. Ekyo nakirabe tuba tukyogeddeko bwe tukuwa ebintu ebifaanana bwe bityo nti emyaka 12 n'emyezi 2 n'ennaku 10 buvunaanyizibwabwo ng'omuzadde era okumanya omwana wo olunaku lwe wamuzaala n'otandika okutegeera nti akuze n'otandika okutegeera by'oteekeddwa okubeera nga omuyigiriza. Nabbi sallallahu alaihi wasallama ebagenda ne taatayo okubeera nga basuubula babeerayo ebbanga ng'omuntu bw'agenda okusuubula. Katulwalira ekyo mutujjaffe ate ekyokuyiga ekigamba nti okutandika okugenda okunoonya ebyobusuubuzi ng'ova mu kitundu ogenda mu kitundu ekirala kyaffe ky'abasiraamu kyaffe kya dda. So kutunulire olwali abantu baffe bagenda e Rwanda, abagenda e Congo bagenda, abagenda e Sudaani bagenda, abagenda e China beebo, e Dubai n'ebitundu ebirala nga buli omu bw'agenda gy'agenda. Kati ekyo ffe tukimanyi si kipya era njagala kibakubiriza mmwe ng'abasiraamu, noonya amakubo gonna g'onootambuliramu okugenda okunoonya ebyobusuubuzi olya emmaali ya halaali. Kitegeeza kulya halaali ng'olya muntu oyo zo. Baba bali Shami gye twayogedde edda nti mwe muli Siriya n'ebifo ebinaanyeewo baasangayo omusajja. Omusajja oyo abamu bamuyita musosodooti, naye katugambe nti omu ku baali bamanyi eddiini ziri endala nga tezinnaba kukyusibwa. Omusajja oyo erinnya lye bali bamuyita Bahira oba Buhaira. Omusajja oyo Buhaira oba Bahira niye nga erinnya lye ttuufu ddala yennyini yali ayitibwa Jarjish. Bw'atuuka awo nga bamaze okutuuka be bati Nabi sallam batuuse e Shami bagenze okusuubula, Buhaira n'alaba ebintu eby'enjawulo ku Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bamala okulaba ate nga basuubuzi bajjanga naye nga tafaayo, naye bwe yalaba omuntu oyo n'atandika okugoberera Nabbi nga wamugoberera ne taata we, we balaga, we bayimiridde, bye bakola. Nga Buhaira ebintu bimwewunyisizza, agamba nti gandaba waliwo ekyenjawulo. Okiraba ekyo gwe ng'omusiraamu olwaleero yigamu okwetegereza embeera gy'olimu, oyigemu okwetegereza abantu b'owangaala nabo, oyigemu okwetegereza ebiba biguddewo ogenda bikola otya. Kubanga abantu bangi bajjanga okusuula naye olaba nti omusajja ono yabanga yeetegereza, ajja atunuulira, ajja alaba. Nolwekyo naawe lema kulowooza bulowooza gwe ng'omusiraamu nti buli ekijjo ojja kiyitangako buyisi. Ekyo nno kituleetedde ebizibu bingi, ebintu bimala okuyitako n'otandika kuwooza ninga yalabye, ninga yategedde, oba kyabadde nalabye neekanze. Va mu kwekanga, tandika okubeera omuntu ng'otunula ate nga weetegereza ng'oggyamu. Kubanga omusajja ono Bahira ye bwe yalaba Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatandika okubeera nga amwolekera, ng'amuwerekera era nga amulaba ekimbeera gy'alimu. Oluvannyuma kyava agamba, Bahira agamba ebigambo bino, yagamba nti hatha sayidul alamin, ono takyali muntu buntu, ono mubitonde wa kitiibwa nnyo, yewa ekitiibwa mu bitonde byonna byonna. Naga nti hatha rasulu rabbi lalamin, ono alabika mubaka wa Katonda. Ebiya bijjawa Bahira yava buvi mu bbanga n'agamba nti byewite bibiri nti ono mubaka wa Katonda, era ayongerako n'ekigambo ekigamba nti hatha yabathuhu llahu rahmatan lilalamin, ono omwana ono Muhammad Katonda agenda kumutuma rahmatan lilalamin, nga kyakusaasira eri ebitonde byonna. Abaluganda bwe muba muzeeyo emabega katono nnyo, jajja wa nabbi yatuma Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam erinnya lye bayita Muhammadi. Twabagamba nti erinnya eryo lyali teriwulikikangako mu mannya g'Abawarabu wabula lyatandikira ku oyo. Naye awamu n'ekyo nga bamutuuma erinnya eryo lyali litawulikikako mu mannya g'Abawarabu
ekisinga okwewunyisa mu byonna nti ebitabo byali byayogerako dda ebintu ebifaanagana bwe bityo oba ebitende bifaanagana ng'ono byayogera. Kati omusajja ono Bahira bwe yali amaze okusoma ebitabo biri yeetegerezanga nnyo. Ekyo twagala okukukubiriza muganda wange, twala omutawaana ogusoma. Bannayuganda naddala abasiraamu mulina embeera y'obutafaayo kusoma bitabo. Eyo embeera si yaffe era musale amagezi muddeyo musome ebitabo. Bwe mumala okusoma ebitabo mutegeere biki ebiri mu bitabo ate munoonye engeri gye munaabikozesaamu. Bw'atyo nno Bahira bwe bamubuuza ekibuuzo Abu Talib naye yafuna embeera ega nti nga ekigambo kye ndabye kinene nnyo ku mwana ono. Nenga omusajja ono agambye ebigambo binene. Faqala lahu Abu Talib agamba Bahira namugamba nti owange kiki ekikumanyisizza ensonga eno? Awamu n'abasajja abakulu abakureishi sabu naye bali Abu Talib n'abasajja abakulu abakureishi bamugamba agamba Bahira ma alamak bidhalik, ki ekikumanyisizza ensonga eno nti nkulu? N'agamba nti abange mwe temunnaba kumanya kigambo kinene kyemulina naye mufunye ekigambo ekinene nnyo. Nze nakisomako mu bitabo ebyasooka era nembeera nga nkitegeera bulungi nnyo. N'olwekyo omwana ono innahu lanabiyun, ono ajja kubeera nabbi yennyini. Bwe mba mwagala okukakasa ekyo nti ajja kubeera nabbi, wa inni arifuhu bikhatamin nubuwa asfala min ghurufihi, ngenda min ghurufi katfihi mithilu alfatiha, ngenda kubalaga oba mugamba kyembalaga kya muzanyo. Ninanze kyemmanyi ku mwana ono ateko kubanga alina akabonero ku kibegabega kye wano emabega ku mugongo awo, wajja kubawo akabonero akalaga ekyo. Wa inna najiduhu fi kutubina, era ffe n'ebitabo byaffe mwekali bakalanga dda. Awaliwo ebintu bingi abooluganda nti nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lam yati sudfatan, tiyajja buzi mu ngeri yaki, bwatukira n'atomera n'agwawo. Innama nabbi yajja ng'abantu bamanyi abaali bamusomyeko nti ajja kujja. Era kyobulama nga Allah subhanahu wataala yatugambako naga nti alladhina atainahum alkitaba yarifunahu kama yarifuna abnaahum, abo binawo ekitabo ekya Taurati n'Enjiri ne Zaburi abaafuna ku kitabo ekyo bamanyi nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga bamanyi abaana baabwe bamumanyi mbitendo. Kati omusajja ono kyagamba nti twamusomako mu bitabo byaffe mwali, era omuntu oyo tulina omugulumiza ennyo n'omuwa ekitiibwa. Ekyo kikulaga nti nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tewali nzikiriza etamumanyi, wabula enzikiriza zonna zaali zimumanyi bulungi era zimutegeera bulungi sallallahu alaihi wasallam. Bahira amala okulaba embeera bwete bwefaananye n'agamba agamba taata we nti omwana oyo mwemukubuulidde ajja kubeera nabbi, ajja kubeera wa kitiibwa, era mu ngeri y'emu ffe tumumanyi mu bitabo byaffe alina n'akabonero ku mugongo oba emabega we awo waggulu nga ku kibegabega akalaga obwannabbi bwe, byonna ne babiraba. Allahu akbar, bwe bamala obbiraba byonna ekyaddirira kyali ki? Bahira agamba nti owange mbadde njagala kukutegeeza taata w'omwana ono, okusinziira ku mbeera bw'efaanana n'ekitundu kye mulimu, ye omwana addeyo ebyokusuula bimugyeemu. Bw'oba omugyemu ebyokusuula muzzeeyo agende eka atuule ne banne atebenkere babeere nga bazanya. Ekigambo ekyo bw'oba okitunuulidde bw'otyo kirabanga ekigambo eky'omuzannyo, naye Bahira byali ategeeza wammanga byali bino byenjagala oyigemu. Kisooka yamusindika omwana oyo bamuzeeyeeka khaufa min alyahudi, Bahira ngaaty abayahudi nti singa balaba omwana oyo n'obubonero banaamulabako basobola okumukolako obulabe obuyinza okubeera okumutta oba okumutuusaako ekintu kyonna. Ekyo kitegeeza abooluganda nti tulina okubeera abeegendereza ku birungi bye tulina, tuyigemu mu ekyo. Tulina okubeera abeegendereza ku birungi bye tulina, era tulina okubeera abeegendereza ku bizibu ebiyinza otutuukako.
gwetogenda bugenzi ngosatuuka olwokubalooza nti oli bulungi nolwekyobeera mwegendereza ku bibizibu ebiyinza okutuukako ate era olina okubeera omwegendereza ku birungi byolina okubeera ngaobikuuma nabi sasalama yatugamba nti staiinu fi kadai hawaijikum bilkitimaan fa inna kulla dhi nimatin mahsudun ngezeeko nnyo okweyamba n'okwetaasa nti ku birungi byembeera mufunye muleme nnyo bira alaasa buli kaseera kubanga nno buli muntu alina ekirungi bakikwatirwa ensaalwa kati mu ngeri eyo nabbi sallallahu alaihi wasallam bahira yatya naga ndi bajja mukwatira ensaalwa abayahudi bajja kumutta kubanga mu butonde bwabwe baali tebaagala bannabbi nga buli bawulira ku kigambo nabbi bamanyi nabbi agenda bajjako ebintu bingi ajja bajjako ebyo byebabadde bakola bagaani abagaani kino abagaani kiri ate byo babadde bayita ebirungi byebyagamba ebirungi nga bo tebabyagala abagambe bakole kino bakole kiri kati nga balina mulwanyisa ekyokubiri abayahudi baalina ekizibu nti bannabbi abasinga obungi baali bava mu bo naye ku mulundi guno nabbi agenze kuva mu bawarabu wewaabo balina oluganda kati balaba nti ekintu kibavuddeko eyo embeera mu nsi tugirina mulaba olwaliro mu byobufuzi ebiriwo abantu bagira bati tikasitaafuga mwana waffe ne bwaba ayonoona bubawuza mwana waabwe kasitaafuga wewaffe ne bwaba ayonoona saidi zonna abantu babirina era nolwekyo nabali abayahudi bakirina so nolwekyo tuyigamu ekigambo ekigamba nti bwobananga nekirungi tokiraalasa bulaalasa wawulasal amagezi olabe engeri gyoyinza okubeera nga okikuuma kibeere ekirungi insha allahu subhanahu wataala tayibu awo nabbi sa salama amala omuzaayo ebyokusuubula n'abivaamu okumala ekiseera ng'alinde taata w'omuto tabivaamu lwa bubi wabula abivaamu olw'okusaba kw'omusajja ono omumanyi mu ddiini abeere ng'amukuumako katono bwayita ekiseera nabbi sa salama azzeeyo e makka kuba taata we yamutuma maa al ghilman abamu n'abalenzi abato batabani ba taata we baganda baabato namugaa ndiddayo nabo mugende eka tuleme kubeera nga tufuna obuzibu kuba omusajja omukulu byaŋŋambye byeneewunyisiza nnyo awo nawe waliwo ekyokuyiga omuntu omukulu bulijjo waabanga agambye ensonga ogyetegerezanga tulina ekizibu olwaleero nti abavubuka ba leero nammwe abantu abayivu ba leero mu ndowooza yammwe mumanyi nti mwe mutegeera ennyo ekyo nekibajja ku mulamwa gw'okulowooza nti omuntu obumanyirivu bwaba alina bwokka bukumala okukakasa tyategeera so ekyo kitegeeza nti tujjemu ekigambo ky'okuwulirizanga omuntu ow'obuvunaanyizibwa omuntu akuze tuwulire biki byagamba tusobole obigoberera tubeere nga tuguma singa taata wanabbi yalemera ku taata wanabbi omuto singa yalemera ku nabbi naga nti ono byaŋŋamba temuli tategeera nakutegeera afutwala omusajja mukulu ayogera nabyadda nnyo waali ekanze nga tufuna ekizibu naye olwokuba nti omusajja yamuwuliriza yazaayo nabbi nabbi naakula nga mulungi nga talina buzibu bwonna bumutuuseeko sallallahu alaihi wasallam mu mwaka ogwa 20 nabbi ngaaweza emyaka egya 20 waagwawo embeera enzibu ate laba wallahi mutuufu buli waayita wonna ayita mu mbeera nzibu ayita mu mbeera nzibu nolwekyo nabbi bwe yali aweza omwaka ogwa 20 ate waagwawo embeera enzibu mu katale bakayita ukkaz katale ako kaali ka byabusuubuzi ng'abantu bagendayo ne basuubula ne bakola emirimu mingi ng'ekyaddirira awo waabeerawo obutakkaanya wakati w'ebika ebimu ng'obutonde awo olutalo baluyitanga harbu lfujjar oba harbu lfujur olutalo lw'okulwanagana n'obwonoonefu oba lwabwonoonefu ngegye balwanaganamu lwali lutalo lwabika naye olutalo lwa nabi sa sallama naye yalwetabamu ne balwana ng'ebika ebyenjawulo birwanagana ng'ensonga kulwava nti abamu mu kika kyabanu kinaana bali bamuyita barad barad mubaana ba kinaana ayina abasajja basatu be yawamba nga bakika kirala ekya kaisi kati bawamba abantu abo ab'omu kika kya kaisi ne wabeerawo embeera enzibu aba kaisi ne baagala okulwanagana n'ababonyabonya naye nga bonna abawamba kugamba nga bawambira oba abakoseza mu kitundu kya ukav ne bavaayo ebika ne biyita nebirwanagana bwarabu ekuva edda nedda baalina endowooza n'embeera z'okulwanagana nga balwanira mu bika oba balwanira mu famire mu gurupu ne bano kyagala okufaanagana lwakuba nti kyagaziyemu katono naye nga nabano byagala okufaanagana abantu batera nnyo okulowooza nti ono mugundi ono mugundi ono mugundi naye ebyo si birungi
ekintu kyobolanga n'olutalo luno baluyita olutalo lwa mbeera ya bwononefu. Oluvannyuma ekyasinga okubeera ekirungi beekowoola. Bwe beekowoola bokka na bokka ne bagamba nti bannange kati okuva lwe kituuse mu mbeera efaanana bw'eti tukkiriziganye, tukwatagane, tukkaanye, tuleme kubeera nga tulwanagana, tubeere abantu abalungi. Nolwekyo ne bakkiriziganya era Nabbi sallallahu alaihi wasallam y'omu ku baatuula mu mbeera ezo. Ekyo tuyigamu ebintu bibiri. Tuyigamu ekisookera ddala nti okutaasa omuntu ali azaamaanyiziddwa kyetaagisa. Wadde nga situmutaasiza ku musingi gwa bika, wabula tusobola okubeera nga tumutaasiza ku musingi ogw'Oluganda lw'Obusiraamu n'okumutaasiza ku musingi gw'okubeera nti ali azaamaanyizibwa. Kuba Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti unsuru akhaaka dhaaliman au mazluuman, taasanga muganda wo bw'aba ali azaamaanyiza oba nga bamuli azaamaanyiza. Nolwekyo ekyo kyali kikulu nnyo. Ekyokubiri kye tuyigamu mu ekyo nti kwe kubeera nti bwe muba mufunye obutakkaanya mutuula wansi ne muteesa ne musala amagezi agakakkanya embeera eyo, nga munoonyaamu omuntu obuvunaanyizibwa mummwe anaabeera nga abayambako okubeera nga mukakkanya embeera efaanana bw'etyo. Bw'atyo Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yatuula ne banne ne bamalawo olutalo olwo naye nga lwali lwavaamu okufa kw'abantu abawerako, naye Nabbi sallallahu alaihi wasallama yalukakkanya ne banne. Ekyo nakyo kyalimu okuwa ekitiibwa obuwangazi bwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'obulamu bwe okubeera nga tukwata bulungi. Empisa ezo namuzitunuulire, okutaasa omuntu aleza amanyiziddwa, okubeera nga mutuula ne mutereeza ensonga. Nooyo tulina ekizibu kimu, omuntu bwamugamba ntereeza ensonga ayinza okukoza nti okutereeza ensonga omuntu alina kufa, okutereeza ensonga omuntu alina kubeera nga atemulwa, n'ebyo ebitaali badde bya buvunaanyizibwa n'akamu. So nga okutereeza ensonga abantu basobola okubeera nga batuula wansi ne boogera, naye si buli avaayo nti ayogera. Tekitegeeza nti ab'ekika kino kyonna baayogera, wabula abaayogera baali abantu abakulembeze abatuula mu nsonga ne bavaayo ne balega abantu ensonga entuufu oba ekintu ekituufu. Naye ekyakabi nti olwaleero buli omu ayogera, oyinza okutuulira ng'oli avudde ku piki ye naye n'ayogera, n'oli n'ava mu nnimiro ye naye n'ayogera, n'oli n'ava mu katale ke. Okwogera si kyekikulu, naye ekikulu ensonga z'ayogera azisobola era azitegeera era yasaaniddwa zoogera era yasaaniddwa ziteeseza. Awo waliwo ebigambo bingi buli omu byalina okubeera ng'atunuulira era buli omu byalina okubeera nga yeetegereza. Naye Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bw'atyo olutalo olwo yamaliriza baluyita harbul fujjar, olutalo olw'okwonooneka ne lubeera nga lwakoma, Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abeera nga yaluyimiriza insha allahu subhanahu wa ta'ala.